bupya abafuna ku bantu abasama mu season ezo zetuyisemu emalegeeyo lave empyeyo nate kojja abantu watagifanamu mu bupya bwayo tojja gifunamu buli kimu kyonna kitambulira ddala bulungi nnyo naye kyetusinga obbakubiriza obbagamba nti mukuume nnyo laavu mukuume nnyo okweyagala mukuume nnyo mu buli kimu kyonna omumbejja ekabuswawo nkulamusizaako nnyo senga shifa omumbejja nasolo webale nnyo okubeera nti nate ku mukutu era tovaako era gyali ku ddwaliro abagamba nti nembeera yonna etambulira ddala bulungi nnyo abantu baffe abasinziira mu bitabi gonna basinziira mu bitundu byonna ebyenjawulo bannanga abantu bange ab'emukono mwebale okwejjanjaba abantu bange ab'emukono mwebale nnyo okwejjanjaba era mbagamba nti ku lwokuna luno enteekateeka zonna ziwedde full package y'ekyogolo ku byonna buli kimu kyonna tujja nakyo naye nga tubagamba nti olunaku olw'enkya lunaku lwanjawulo nnyo mu bulamu bwaffe mu bujjanjabi bwaffe era wiiki yaffe esookedde eddala ennungi ennyo jangu onaabe ku kyogo jangu oddaabirize omukisa jangu otayize omukisa jangu okwataganye mu byonna mukwano omwaka guno 2018 ate alabika nti nasobola okutambulira obulungi mu nsonga zonna sindika ekibuuzo kyo ng'obudde bukyali tugamba nti no osindika ekibuuzo ku kitundu kya wansi kyokka buuza strictly ku kitundu kya wansi ekyawaggulu eno ku mutwe sooka olindeko okubuuza ekibuuzo ekikwatagana n'amaaso tusindikire ng'otubuuza kubikwatagana n'abawala ba kabaka abengeyo bano bannabunya sindika ng'obuuza ku nnabunya ku mwana w'engeyo oyo nnabunya gwoba osindikako ng'obuuzaako gwe twagala okwanukula ennyo era nga yeno puroguramu yaffe ekwataganiza ddala ku nsonga ezikwatagana n'omukwano ekwataganiza ddala ku nsonga ezikwatagana na buli kimu kyonna tubagamba nti no buli kimu kyonna kitambulira ddala bulungi nnyo ntambula nnungi nnyo mu kibuga keera ku makya jangu osobola okubeera ng'osobola okukwataganya abantu bange ab'okubayita ababiri mugende mujjanjabe Masaka mugende kubayita ababiri senga jjojo gyakeera kubayita ababiri abeerenga asobola okukwataganya Wakaliga Mumbejja Nasolo senga Nakiganda senga Mariam gyebali ate okubeera nti no basobola okubateekerateekera emukono Dr. Lwama yatuuse dda agamba nti naate nkya gendayo naawe osobola okwejjanjaba ate naawe asobodde okulinda ku lwokuna ng'olinda nze kennyini saawa 12 n'ekitundu ez'okumakya ku luno abantu bange ab'emukono strictly saawa 12 n'ekitundu ez'okumakya ngenda kuba nziguddewo kuba nabawoningidde ddala nabagamba dda nti no ku lwokuna luno ku lwokusatu ngenda sula mukono kitegeeza obudde bwonna bw'osobodde nammwe abasobola mulimu abanindalinda omwo mu makubo kireka bweyogerere waliwo abatera okudindirawo ku sheero kireka ne munindakaawo ne muŋŋamba kojja kange kaleke wano so tujja kuba tusobola okujjanjaba ekkuba eryo lyonna kwataganya osobola okubeera nga ate buli kimu kyonna kitambulira ddala bulungi tubalabusizaako nnyo sindika ekibuuzo kyo ali ku WhatsApp ali ku Messenger ali ku Facebook sindika ekibuuzo kyo tubeere nti naate tusobola okukisoma mu mbeera yonna kyokyo olwaleero lunaku lwakubiri tujja kwogera ku bika ebisinga okukwata obulungi ennyo ebika ebisinga obuwoomu ebikyasinza okukwatayo wano nga bw'obeera ng'ofunye omukyala kibeera ekika kitambula bulungi nnyo mu nsonga zonna ababuuziza ennyo ebibuuzo ku nkaaba twabaleetedde CD volume 4 twagala mumanye 2018 enkaaba ki ezikutteyo nakola kali eri aka volume oba 17 oba 17 naate ono omwana yeyansuseeko oyo omwana Julian yageze n'ayimba akayimba kakasisire ng'abannange baaba neetedde enkaaba empya ku CD eyo n'olwekyo manya bwe banyenye ekiwato manya batuuka batya ku ntikko manya omukyala atuuka atya ku ntikko era buli kimu kyonna kyonna osobola otya okubeera ng'okimanya ate embeera esobola okutambulira ddala obulungi naye nga mu nsonga zonna zikwataganyiza ddala olunabuza nagamba nti nno kojja nina mukyala wange ntera okuwulira akantu wansi ekibuuzo kino nakifunako okwo agamba alina mukyala we atera okulya nga alina akantu wansi kakoonako nagamba bwe nkakoonako mpulira nga nyomeddwa nnyo kantu kyako ebyo nje
buli afuna ekituufu alina okweyagala eyonje era twagamba abakyala 218 kye twasinga okulwanyisa ennyo era kye tusinga okwagalira ddala twagalira ddala mu bannange mujje muteekemu enje kintu kikulu kubanga omukyala oba okoma omusajja aba akuwulira nti naalina mukyala n'abanga ayitawo obuyisi n'akwata eno n'abanga agudde mu kidiba bannange n'akatebe kakoma n'akatebe bw'ogwamu kakusika kakuzza wansi era bagamba nti wantu awo toyingirawo katebe kati omukyala buli lwovaamu enje obanga katebe oba tokoma so tugamba nti no jangu ofune eddagala lyenje gyeriri ku kiliniki zaffe zonna genda oba ogenze kakiri oba ogenzewa osobole okubeera nga osobola okukwataganya sindika message yo ku 0705 Chenda musatu 93 04 85 chenda musatu 04 simu yeri mu kaboksi atera gisavingire ddala abamu kumumanya okunsindikira message ate bwe nkuddamu oluusi message n'ogamba nti nate with this one kitegeeza nti no message line yetu wagisavinga atera private line yaffe namwe abagala obbaletera eddagala tugamba nti neddagala basobola bulungi nnyo dikuliitira bulungi nnyo kubako kweyo essimu bannange essimu endala bw'okuba omuntu yenna n'akuleetera eddagala twakugambye lumwe nti bw'okuba omuntu yenna n'akuleetera eddagala okulaba mulimuko abantu abamu oddamu okubira mu bakimbo obabuuze ddamu okuba kweyo essimu obuuze ogambe nti no bannange omuntu ono gwemunsindikiddeyo oyo tujja kubeera nga basobola okukwataganya ono naabuuza eri senga agamba senga nsaba ombuulireko okwo lwaki nti bwe mmala okwegatta ennyonta ennuma kati kitegeeza oli mukyala mutuufu gali amazzi we gaba gaavudde kitegeeza oli mukyala mutuufu wadde nti nno abantu abasinga obungi batera okitwala nti nno oluusi nti nno batera okugamba nti oba omukalakasa ennyo omukyala omutuufu yenna kumanyira nti sisitimu yonnamu era sisitimu yesavinga amazzi agali ku oligino is when after having sex you feel some kind of thirsty owulira ennyonta amazzi gali gasobola okuddamu kitegeeza sisitimu erakinga amazzi ago so oli mukyala mutuufu tolina problemu yonna era tojja n'otusaba eddagala eryo oli sisitimu yekyali ku oligino nnyo kubanga bw'omala okwegatta gali amazzi goba ofulumiza sisitimu ekulaga nti nno gaagala okubeera nga gasobola okukomawo nagamba kojja thanks for the show mbadde mbuuzaako nti ono nabuuza ku kyansusu oyawukanye n'ekibuuzo kye twabagambye okusindika abuuza ku kyansusu agamba nti nno kojja nkola nti okulaba nti nno osobola okumentenyinga olususu lwange ne lulabikanga olwasenga jojo mukyala bamuyita jeni kalerwe jeni kalerwe Mama Nimu Beauty Center bakabaka bansusu oyagadde okubeera nga oddaabiriza olususu lwo oyagala kugejjamu sika binantumbwe kufamingamuko ku mabeere mulimu abantu abamu nga bwe yeetunuulira bw'ati abamu baboola nagamba bwe nyambala ka t-shirt ng'ako kojjako oyambadde nze ndaba tekanyumira olw'okuba olubuto luyitira eno bannange musale embuto 218 musale embuto jako olubuto bwebula obeere nti nosobola okubeera nga osobola okwambalako okwo ku bufiti obeere nti nosobola okukwataganya ate bwe tudda ku luludda olw'ensusu obeere ng'osobola okulabikako ok'obulungi obulungi bwo gy'emikisa gy'okwataganya buli kimu kyonna kyonna osobola okuddaabiriza n'olwekyo Mama Nimu Beauty Center gye bali bagamba nti no baatabudde akazigo kaabwe akalungi ennyo ke bayita Black Shining Girl ako kaabaddugavu ne Blind Shining bakuwadde kazigo tekagenderawo wabula mulimu ebirungo kati nga bizigo byaffe bya lightening bw'oyagadde okulighteningamu oyagadde okukolako okwo ku biseera mu kifuba oyagadde okubeera nti naate olususu oluddamu n'obeera nti n'olabikira ddala bulungi nnyo Mama Nimu Beauty Center weebali era buli outlet yaffe yonna gy'owulira nti nno mukono gy'owulira nti nno wakaliga gy'owulira nti nno wa baateekako ettabi lyabwe abo bakola kolabo naffe ne bagamba no 2017 kojja tetujja kutambula bwe tutyo kati batweyungirako ddala okuviira ddala mu 2017 mwezi gwokuna naffe ne tugamba bwe muba muvudde ku ludda olw'ensusu twagala abantu baffe balabike bulungi n'olwekyo kwata essimu ya Mama Nimu eri 0704 0704 19 76 99 essimu ya Mama Nimu eri 0706 0706 no 0704
sorry eri 07004 0704 19 76 sate gwa yagadde bwo oyine eddagala lyonna lyoyagala ku bakwezi essimu eziri mu lwedi ku bakwezi essimu eziri wansi eyo essimu esembyayo nkaaga mu nnya yetaza okubuuza senga ekibuuzo senga nasola essimu agiina mukubira essaawa zino omubuuze obuukinge tekyangendako eraawo senga njagala kusika twebaza nnyo bannanga abantu abatandise okubeera nti nabatandikidde eddala mu eno wiiki naddala olunaku lwaffe olwaleero nga muvuddeyo okwo ne mugamba kojja ebyokusika muvuddeyo ne mugamba nti no kojja twagala kino kwegamba nolabira ddala nga abantu batwambula kabuve budde bwakiro omuntu n'atambula n'agamba no kojja bwe nanyukanga ku mulimu nja kuyitirawo okosenga jjo jankwate kati omulabi oyo omukyala mukyala munyarwanda naye bakyala bannanga ate abakyala abalungi mubadde ebiseera biri ebyemabega temwefaako figa yange neeyimirira naye kati ekirungi kya byonna bwe muba muvuddeyo ne mweddaabiriza kirungi nnyo ngeze ku meseji zammwe eza whatsapp okusooka nawe asindika meseji eya bulijjo sindika tubeere nti nate tusobola okufuna onagamba thanks for the show kojja nze simalangako agamba kojja nze simalangako ne bwe neegatta n'omusajja ekiro kyonna nkoze ntya kojja ate ng'obwagazi mbambulina kati kitegeeza era obwagazi butono kituufu problemu weeri nti nno gweoyinza okitwala oluusi kiva ku blockage of tubes system yeyenseke nga ye yayonooneka oba oluusi abakyala ebintu bisatu katusoke by the way tukibanyonyola ekintu kino ekintu ky'okutuuka ku ntikko omuntu kisinziira ku bintu bisatu kasita bibulamu mu ggwe oba tosobola kutuuka ku ntikko kyetuyite ekigambo kyenje kyetuyite ekigambo ekyokubeera nti nno omukyala toli mugazi kuba omukyala buli lwoluusi nga noba nga tosobola kukwata mwami definitely eruusi eyo eteekwa okubeera nti nno weeri yes kubanga abakyala abamu atuuka ekiseera n'omubuuza nti mukwano oguwulira omukwano n'agamba siguwulira nga kwegamba nawe weewulira wennyininyini nga waluuzinga abakyala bw'ozaala tusigala mu mbeera y'emu ekino kyetwagala tukkirize kubanga twabagambye olwaliwo tugenda kwogera nnyo ku kintu kya nabunnya bw'ozaala tosigala mu mbeera y'emu ate era buli enkye lweseseetuka era tosigala mu mbeera y'emu be bakyala boolaba nti no styles ezimu mwazivaako bw'omugamba nti mukwano kutamamu njagala kulya ku nnyama y'akabuzi y'embuzi bebi tubeere mu missionary mukwano nedda olwokuba amanya ekizibu kye omwana ow'obuwala kwata oluweta akadde ako kakulira nga muko weewumbeko kalinga muko weewumbeko si muko weewumbeko abamu mukozesa muko weewumbeko kakulanga muko weewumbeko akadde ako kakuyambako nnyo okwata kinga system eno nobeera nti nosobola okubeera nga tolinaamu nkoluuzi yonna kuganga omusajja bw'abeeramu osobola okubeera nga osobola omusiba obulungi ate fe abasajja twagala nnyo okwekakaatika jangu ono n'eddagala erya tight jangu okyalireko okwo ku nsiko obeere nti nosobola okukwataganya mu mbeera yonna so gwe ayagadde okwogerako nange essimu yange eri 0704 45 93 50 0704 45 essimu yange eyokubiri eri 0757 wamu neno ya MTN wansi 0774 simu ene sembyayo nkaga munya simu yasenga mukubire kati omumbejja nasola agirina kati oyogere naye kola order naye abaami abagadde okugejjesaamu nko ku size mutirana mutubuuze nnyo ekigambo kya size ne mubuuza nti nno size eyamba ki wanu buli lwolibeera ng'olina size eyeemalirira ogenda kubeera competitive mu buli kimu kwegamba mulimu nkabakyala yeefunza nagamba nefunze komawa amazima ga Katonda nagamba nefunze komawa naye nga nega weefunziza alinga kagalo kannasu nego wajjeeko embuzi eggulu era okeera ku makya nogamba nti mugazi kati
so bannange ebiseera ebisinga obungi abaami mugezeko nnyo okulabika tulina akazigo kaffe akamagejjo habojero era bwoba otunuulidde wakati waffe wakati wange nejjojo obuzigo obwo obuliwo kadistributing babayimama ni mu beauty center tulina magejjo power extra kimbo wa research Inc and training center tulina naffe akazigo kaffe akamama ni bakaita mugeza habojero ate akaffe bakaita magejjo habojero wekali jangu ku outlets zaffe zonna gamba nti bampa akazigo k'amagejjo kola order naffe bannaye tubeerawo tugenda kugulawo essaawa 12 ekitundu ez'okumakya tuba tuguddewo kitegeeza gwakeera wenna fe oluva wano tubeera nti no tugenda kukwataganya bintu byammwe twewaayo okujjanjaba ate naddala empeereza mu 2018 tetwagala maka gaddamu kuyuugayuuga kituufu abaganda manyanga mukama katonda yagamba ensimu gende mugiryeko amakoola ate amakoola gaffe mugamanya abatali mbuzi buli lwoluusinga mu sexi kitegeeza olekedde ebikoola embuzi onagamba koja have too much water nesimalangako okay definitely ekyo kyonga kyo ekibuzo tukuzzeemu tikiyinza okuba oluusi blockage of tubes obanga system eyiyo kati ojja kitunyonnyola at length koja thanks for the show koja when my guy romances me I become wet but when he enters in me I become dry and I start feeling pain. What's my problem? Problem where you want in nzo kubanga obakale nzo bana koza ku masturbation ekyo kyo oba olusinga amazzi matono oyinza okuteeka mu mmere amazzi matono nekulagaano mbunetokota afterwards omuliro bwe gukyamuka oba si kyekyo bonga bo pressure y'obwagazi eri ngero walinga omanyi kino kujja n'ekya masturbation bagambe bwakola masturbation feeling gyaba uli onongo amuromansinga ebizo bidda ku kiri bwayingira ni kwegamba nakola ki nekivaako kwegamba ekyo kyonga kyojjojo bwakibagambye ekyo kyo bwe kiri kubaami bonna bonna be baami beosanga nakugamba bwe mbeera ndize kemisana mpulirira ddala nga nsobola osituka bulungi nnyo nempulira nga mpulira obwagazi ate omukyala bw'atuuka nekiggwawo omulala nakugamba nti nze omuntu yenna bw'ajja nankwatako bw'ati mbona omuromansi mpulira nga obwagazi mbuyina naye kiringa mmotoka abavuzi b'emmotoka mukimanyi bulungi nnyo nti emmotoka eyinza ogikuba serefu nekulaga nti esobola okubeerawo ku idling ng'etokota naye oluba okuteekamu giya bwoti bweppa nezikira kitegeeza nti amafuta consumption y'amafuta tegaliimu era bagambirawo nagambe emmotoka giweemu amafuta oba oluusi ng'omuliro guno nti olw'okuba nti no bw'oteekamu giye bayeetaagisa amaanyi mangi n'okuyiwayo amafuta nga mangi kati ogenda okukyeka nga munne batekoze ki kati omukyala bw'obeera wano ng'oli wekka obwagazi osobola okukawuliramu nti no obwagazi weebuli naye ate bw'otandika n'omwami olw'okuba nti no pressure wetaaga ebintu wetaaga obwagazi okubeera nga weebuli na buli kimu ne weekanga nti no oluzinze so jangu mukimbo wa research Inc and training center osobola okubeera nga osobola ofuna obujjanjabi at what time do you open at Mukono because I want to come with my honey hani otegezeza mubisi mwanjuki oba kujja na mwagalwawo nanye mwagalwa kati kwamanyi kyolowoozezza ayaga kujja ne hani agamba at what time do you open at Mukono because I want to come with my honey okay thank you so much banaye twebaza family nga mukwatagana ebintu byomukwano mubijjeemu obukamu mulimu abantu abamu ng'eddiro lye libagatta baana nina omukyalo omwe yaŋŋamba naŋŋamba kojja ennaku enkulu we zibeereddewo simanyi oba nina kisiraani buli ennaku enkulu lwe zituuka omwami wange nga yeekyanga adda leeti adda atamidde adda akola atya kwega nagambye oba oluusi na kisiraani abantu baffe bannanga omukwano gubeerewo kaawaka gezaako nnyo okulabika nti at least bw'obeera ne munno mutambuleeko mwenna bwemma mugenda okusaba muteekeko okwo mu mmotoka musabeko mwenna naye muloka okuva lweyagigula atuzaamu balala nekibala kijjojo kisiraani kiba kisira kubanga gwewakama togitudde nga gwe yandibadde asooka n'ogituulamu naye banga batuuzizaamu okukubo nange ekyo sijja kikomentingako nyo naye kyetubakubiriza mubeere nti no musobola okukwataganya what should I do yet I'm always honey kojja okay you come to the clinic direct will explain you more about that one I propose that you extend the initial time like at midnight okay thanks so much actually onagamba nti nokojja nselo nati enambole kiva ku kinange bwemba mu kisaawe n'omukyala asobole okutuuka ku ntikko nga nze sina batuukako ngezezaako ku bakyala ab'enjawulo nga basatu naye omu ku bo bwe twamaliriza okay naŋŋamba nti ng'otuuka mangu actually ojja kujja olunandi tujja kubeera nti no tusobola okukwataganya nagamba ono kojja weebale nnyo okay
okay webale nnyo okubeera nti nosobola okwataganya webale nnyo zam okay mukwano gwange onagamba thanks for the program. I want to know is what makes water get finished quickly when I'm having sex. You have little water oyina amazzi matono kati kiyinza okubeera tokompitinga na muzannyi ng'amazzi gennyininyini ge matono so kyenandibadde kkubiriza nti jangu onywe kasajisagi jangu onone ecupa yaffe ya Nacho V Power Extra jangu onone ecupa yaffe ya Nacho V Power Extra ne musanyusa appetizer drink. Ecupa zino zonna zitabikiddwamu akasajisagi zitabikiddwamu buli kimu kyonna era jangu obeere nti noosobola okukwataganya. Onagamba nti no kojja thanks for the wearing of today. Okay. No, siyagale. Okay. Onagamba kojja nze kintu ekireka omukazi wange aleeta amazzi ga white mu ntandikwa naye mu nkomerero gaba yero nnyo nyamba kubanga ngenda mugoba. Okay, tetukkiriza eyo bacterial infection candida bacterial infection kati oluusi wano system amazzi gano agasooka gayinza okuba kuwagali kwoli gino gye biggwera mafu ayinza okubeera gye buggwera ng'akumikisingiddemu koyolini. So there is no problem actually. Tomugoba mukwano gezaako okujja okukola hydrotubulation gezaako okujja okulaba nti osobola omuleta akole hydrotubulation ya flashing emunseke n'okujjanjaba bacterial infections ezo candida na buli kimu kyonna system ejjatterera amazzi gano gabeere nga gasobola otambula buli kimu. Kojja njagala kumanya eddagala eryongeza amazzi mu bakyala ndowooza agange matono because okay nagamba I don't wait the bed ng'abakyala abalala. Actually you just come to the clinic tujja kuwa eddagala erya Nacho V Power Extra. Eno ye chupa eri 3-in-1 eyongerako okwo obwagazi amazzi ogogola mu nseke na buli kimu kiri 3-in-1 era gwagamba nti nno ze ntute ebbanga mazzi agange akumala kakaatikana na buli kimu so jangu osobole okukwataganya. Ekibuuzo kiringa kyekimu agamba nze Nansikombi Edith Luweero mbadde mbuuza nti kojja lwaki Nansikombi Edith Luweero agamba kojja lwaki ntera okubeera nga bwe mbeera ne boyfriend wange bwe nkutama mbanga bwatuukirira oli mugazi n'enkye yakuvaamu kati n'obukalu buno bukireeta omukyala bw'obeera nga oli mukalu nnyo ate n'ogenda n'okutama nabwo bukireeta obwo empewo eba eyitawo buyisi. So it is watershed time actually right now. Gezaako okulabika nti osindika ekibuuzo kyo direct tubeere nga tusobola okukikwasaganya. Size entuufu yandibadde yenkana ety ey'omusajja kubanga nze nina lugalo lumu. Omusajja ayogedde aina kitundu kya inchi musanvu kitundu ainako kitundu n'ekitundu takiweza ekitundu aki n'ekitundu munyonyole kati buno obubiri munyonyole omusajja yenna omutuufu olina okuba n'inchi musanvu n'ekitundu zengalo zaffe zino bbiri eza wakati n'akatundu kano ate mu bugazi bw'omuyini ogwo olina okuba n'akadomola kaffe kano akaki ekisaanikira kyekidomola kino ekyamukwano si ekyabbiriko abamu ayagala n'ayitawo n'afuna kyabbiriko oli n'akuleetera ekyayo omwami tewamulaba bannange abaami mujje muno n'eddagala. Onagamba nti omwana omutuufu atandika okutyaba enku nga wa myaka emeka? Omwana omutuufu twakikunnyonnyola nti omwana omuwala yenna bw'atandikira ku myaka 12-13 kisinziira n'enkula y'omwana. Mulimu abaana abamu abakula nga baji mu myaka 13 n'omulabira ddala. Kati tukubiriza nti omwana kyandibadde kirungi nnyo nga tannagenda mu periods naye ne bw'aba agenzeemu ekyo tukikubiriza ng'omuntu kubanga ne bw'obeera mu myaka 5 osobola okukyalira ensiko bulungi nnyo. Abakojja by'ennaku zino tebikyaliko na myaka mbuuza lwaki ennaku zino abaana bagomanga okwekola akagere ku myaka gy'otamusuubirako wadde n'akamu. So
so tukubiriza nti nno osobola okujja nobeera nti nno olinonedde abaana bannanga abaana abasinga obungi abaana abamu ne bwe babeera bagenda ku masomero abaana abamu ne bwabeera nti nno mwana ali mu holide kikubakubiriza abazadde nti omwana munonerera ba metroni kyevola batu bagamba ffe nti nno ku St Elvis Junior School Kabule Mityana muleete abaana by the way bannange badde nirabidde no kibagamba abazadde abalina abaana omwana tasoma omwana wa primary omwana tasoma omwana osobola omuleeta butereevu nnyo jangu omuwandiise wakaliga abeere nti naasobola okugenda ku ssomero asome entambula weeri buli kimu kyonna weekiri tulina ekibiina kya Children of Living Hope International ekyongererako abaana obusasulako kitundu abasale nekibongererako abasale so leeta omwana jangu omuwandiise ng'ebifo tebinnaggwaawo onagamba omwana omuwala atandika okukyaba enko okay message agizeemu buzzi onagamba kojja thanks for the show webala okuweereza nze Isa wano ekiboga nsaba ombuulire eddagala ki lyennyinza okukozesa okukyalira ensiko okumala wiiki emu yokka nembanga mmaliriza ne wiiki nnene tulina eddagala lyaffe lyamukonola nnaku 3-4 kekirungi kya byonna muno kati buli mbadde mwekwasanga nnyo pain tulina eddagala lye twaleetanga osooka dditulamu ne ligonsa omubiri ate ne wooliviiramu ennyama edoba ogiraba nga yo yakulaze edda ekyo ekyokukola lyerikwataganya buli kimu kyonna kyonna era abantu ebiseera ebisinga obungi babadde bakitubuuza nnyo nnyo n'agamba banayekojjanga nkozesa eddagala ery'enjawulo tulina eddagala gwe wayagadde okwongerako obwongezi mulimu ababisika ne bituuka ku inches zayagala naye nga yagisaako oko butono so tuga nti eddagala tulirina gezaako nnyo okulabika nti osobola okujja obeere nti nosobola okukwataganya buli kimu kyonna so gwe wayagadde okubeera ng'osindika mesegi sindika ku ssimu eno yokka eri 0705 0705 93 04 85 0705 93 kojja abe Dubai otukyalirako ddi okay webali nyo balidda ekitegeeza abantu people are watching yeah okay thanks so much actually Go TV okay abalina Go TV abantu abatulabanga musinsira mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo abatulabanga musinsire bweru w'eggwanga mwebale nnyo mwebalire ddala abali ku YouTube nogenda ku YouTube notekamu Kojja Kimbo wanolaba gundi zaffe ziba zikuyiseeko webale nnyo webalire ddala kubanga okuyiga tekuggwaayo osobola okukwataganya Kojja Kimbo we mukono musangibwawo ecupa ya musanyusa ya Meka emukono tusangibwa Wanton emabega wa dipo ya Pepsi wali dipo ya Bell katolo dipo ya wali dipo ya Bell dipo bagita dipo ya Sem dipo ya Sem omwami oyo musafiri dipo ya musafiri dipo ya waliwo dipo ya Bell previously kati waliwo dipo ya Pepsi emabega wayera bwe wetolola ekizimbe ekyo ojja kulaba nti welcome to Kojja Kimbo Herbal Research Clinical Training Center mukono branch so jangu keera ku Lwokuna ku makya ssaawa 8 nja kuba nva mukono kitegeeza nti no saagala weekwasa eti ate munange nno Kojja nze abamu mutuuka 9 abalala 10 abalala mmeka no mba nina okudde wakaligo kukola olw'okuba nti nno mba nina okudde wakaligo kukola obuvunaanyizibwa mbulina bungi nnyo nnyo wakaliga nti sobola kumala lunaku lulamba nga siri wakaliga naye ate kiriniki yaffe y'ewakaliga tekitegeeza nti nesigala nsibe nno basenga babeerawo Dr. Lwama abeerawo so ennaku zonna tuba tukola beera nti nosobola okujja osobola okukwataganya onagamba nti no Kojja mbadde njagala THT nakozesa nnyo masturbation naye njifuna ntya webale nnyo webalirida THT eyawukana ne package full package erimu amaanyi ogogola mu nsekere adeni kyekimu n'abakyala ajja n'akusaba THT ecupa eya THT ero kiraba bulungi nnyo nti neriko stika yaffe eriko ekigambo total hydrotubulation nti omukyala yenna owandyetaagisiza ddi okukozesa THT oba omwami senga obanga wanu wakozesako okwo ku masturbation ebbanga ddene mulimu akabamu abalina cells mu mubiri nga zakendeera ng'akuwulirira nti no tayagala nnyo sex amukola akaseera katono mulimu abantu abamu gogamba nti wandibadde mu mwezi osobola omuntu omulamu okwegatta wakati w'emirundi 42 n'ataano n'akuseka n'akuba nnyo endulu n'akugamba Kojja emirundi n'akugamba emirundi 58 ng'ani gwe bakalakata batyo
so ebisana bisinga obungi omuntu yenna omulamu bw'obeera ng'olinnye obuliri n'obudde nga bukya oba omubiri gufuna sense of human gufuna sex libido gufuna obwagazi naye kati ebiseera ebisinga obungi oli akugamba nti obwagazi mbufuna mmaze kuva mu periods omulala nakugamba nti nate mbufuna ndi mu periods omulala kwegamba system ye nga yayawukana kiva ku hormone imbalance kyefulaba nti nno mu bintu byonna ebya THT era tukuwa ecupa senga ojja n'otunyonyolera ddala nti nze sikyalina bwagazi complete tukuwa ecupa eriko ekigambo hormone and cell increment nti eyongeramu cells oba hormones mu mubiri ezongera omubiri guno guli auto mukama katonda yagukolanga gulinako system gulinamuko natural cells mu mubiri ezibeera nti nozibeerawo okuwa omubiri esanyu kyevolaba nti n'omuntu yenna bw'otukesera n'oyagala sisitimu ye y'omubiribakugamba nti twasobola kukutuma kwagala gundi gwe kenyini gw'olina omwagala nga kiva ku mulimu hormones and cells bwe ziba nti no zigize omuntu osobola okubeera nga osobola okukwataganya onagamba kojja nze ne bwe bankwatako batya ne bwaba bba wange sifuna bwagazi nkoze ntya kati ekyo kyekinneewuunyisa baira jojo twali mu squeeze night gye watedeka nga abakyala abamu abatayagala bino mbuno omwesigame ku mabeere nakibagenda kubakwatako gamba tulawonze kankuziniremu bebi yekwegamba ng'olabira ddala omukyala ye mukyala omutuufu neggwe nonga nti omusajja ebintu ebimu byenneewuunya baida wa mabeere eddanga gavumenti yali yakiteekako netteeka nga tokkirizibwa kukwata muntu ku bbeere n'ennaku zino musimba mu banka neyeekulukunya ku mabeere oba muli mu takisi n'akugwako bwati noyagala n'odibatika abamu nolaba nga tiyenyenyeza ddala omukyala yebaka okuva ku ssaawa 4 n'agenda n'olitandika oddiyonka ku ssaawa 5 paka 11 nga yakulaga talinaako wadde ekirowoozo kyonna kyali abaana boola mukomeewo mu mbeera gye mwalinga mu buli lw'oluzinga sense of human kitegeeza amako gasudde kubanga omukwano gw'ennaku zino gwakweguya buli omusajja lw'olibeera nti n'omukazi tolina kwata tumarako era oli munafu naye kagati kabatwalira eddagala banange kojja kimba wanange wibale nubwo mugwa mbatwala mulimba murake wanange barasiba leka niyongere ku lwaleero bajja kukijja mu njawulo bajja kutegeera ngu ddala eddagala lwaki obeera eddagala olyagala dimalamu kojja kimbo eddagala wabadde olina kunywako katono banange nafadda ndeka eddagala wabadde olina kunywako katono sikyayina gitiibwa waka eddagala lino okicupa olina dinywera ennaku 4 okinywako kitundu kya tampeko ng'omaze okulya ekyeggulo era ennaku 4 oba talatibu nnyo ayiwe taata we ennaku 4 oba osamba kyenjagala njikole mu lunaku nonywera kijja kutambula ennaku 4 kojja kimbo banange webale kutuyamba banange kagende ntaasi kyalo naye nywako kitundu kya tampeko bannayuganda banange abasajja muleme kunyomerwa mu maka kunyomerwayo ku kyalo mujje bwana bakaliga wakojja kimbo wabayambe abakyala bayina ebizibu by'abakyala senga nosolo waali nnyo okubikolako muyinza kukuba kuzira 774 45 93 5 oba 0753 58 31 64 ng'ove ku byange genda kuwingatto tweyanze webale nnyo webalire ddala okubeera nti naate gy'oli obeere nti nosobodde okubeera nga ate osobola okukwataganya ono nagamba nti mukwano nsimba nnyo empeereza yammwe nze patra nansereko wano ehoima kiva ku kyowulira obulumi ng'omusajja ayingidde ate nga siri mbeerera obukalu n'ekyokulala abakyala abamu mwetugga ate nga naye kasita omukyala yenna yeekwata era bwolabanga nga sisitimu yo yeekutta bamwekwata musajja natukesera nga takyawulirira ddala mbeera yonna n'olwekyo nkusaba
nti ojja kujja buziku clinic osobola okukwataganya onagamba kojja kimbo we mukono musangi wa okay webale nnyo webalire ddala kojja kimbo wa omuwendo gutubuulireko ssebo kubanga twagala kubeera nga tusobola okukwataganya kati ombuulidde eddagala kiri oyagala abenga akukubirako kuba kweza simubuuza nti no bwe mba njagala eccupa eno ntambule ntya nsobole ntya okwekwata ate banange mulekere nnyo awo kugamba nti no ku kintu eky'emiwendo mulimu abantu abamu ng'osobola okukwataganyako noga no njagala full package yange bagitabule kantwalekoko ekitundu nogamba nja kudda no n'ekitundu so ebiseera ebisinga obungi okwejjanjaba kibeera kirungi nnyo mwejjanjabe musobole okukwataganya kojja njagala keera wakaliga senga jojo agambye agenda kubeera kubayita ewakaliga nsobola mufuna ntya no tewaliwo obuzibu bwonna senga omumbejja nasobola atwala basenga bonna kituufu mukimbo wa Research Clinic taviira ddala wakaliga era waali jangu room number 11 bw'otuuka yingira direct mu room number 11 gyolabako ekigambo mama nimu beauty center ojja mulaba omukyalo omuwanvu ennyo omweru omukyalo omumbejja nasola abeerawo so kola order naye osobola omukubirako bw'oba oyagala mbeera yabasenga kuba kyendabikidde nti gwe oyagala senga direct kuba ku 0753 0753 atano mu munana 58 asatu mwemu 31 nkaaga mu nnya 64 essimu ya senga omumbejja nasola eri 0753 0753 atano mu munana 58 asatu mwemu 31 nkaaga mu nnya 64 ono nagamba nti nokojja omusajja omutuufu azanya luutu mmeka luutu si kyekikulu bukodiyo nakubeera nti no osobola okusiba amazzi mufu abasajja omusajja omutuufu yenna bw'obeera nga muno tannakugamba nti no leeta osobola okuzanyisa amazzi gano n'obeera nti no gasibye ate n'omala n'okola ki kati n'olwekyo ebiseera ebisinga obungi kyekkubiriza kiri ekintu kimu gezaako okulabika nti nosobola okukola kye tuyita kengelo exercise kengelo exercise kitegeeza ki okubeera ng'osobola okukwata amazzi n'ogata amazzi gano n'ogata osobola okukwataganya byonna actually olwaleero no waliwo okw'omwami omwe ankyalidde naŋŋamba kojja nzi kyabeerangawo nga nsobola okuzanya nenta nenkola ntya nagamba naye bwe bituukidde sikyasisobolera ddala so kitegeeza nti sisitimu eri munda gwe ng'omwami either oyinza okubeera nga wakozesaako okwo ku masturbation oba badde weerotire abalala mukozesa withdraw method n'otandika okumalira bweru gwe n'olowooza mbu nno kiki abalala okwerotirira kuno n'okeera ku makya nga amazzi ogalaba gafulumye abalala nga tokyasobola kubeera nti noosobola okustrengtheninga okukaluba kuno kakanyala omwami omutuufu osobola okukakanyala n'obanga luku nkiddamu nti omwami omutuufu nga wakakanyadde omunna asobola abasajja mukole kye tuyita mak zanya n'omuntu ng'akuwulira kugamba mulimu abasajja akola ate buli lwolibeera ng'oli musajja noba ng'ozanya ne munno muno n'ateekangamu bannaye soka bakiyita kusuula nnanga n'osuula ennanga n'obeeramuuko bw'oti n'awulira nawe ng'omwami sibamuuko ku kabina mumaliriza muli eri lwa nsonga nti nno buli kimu kyonna naye gwogenda okulaba nga naye omukyala nagogulaba ndi amagulu n'awanika n'akola ntya essimu bwevuga n'akwata abamu babeera ku WhatsApp abalala kola kitegeeza sex gwomuwa content mu sex gwomuwa tamatira takwega takuwulira kyetwandibadde twogera so abaami mujje bino byonna bemwekwasa nti naate akajiika akatonde katabula namunaga era kamutabula nekakwokya kyalina kwokya ate natuba na kompyuta ti omuntu alina ekigere ekiwanvu n'akuba mu lyata ekigere okiwulira ddala nga ne sawundi yennyini evaayo eba sawundi so mujje musobole okubeera nga musobola okukwataganya amina entebe ejja kubayita ababiri osobole okukwataganya onagamba nti no kojja bwe mba njagala driving school ey'omukwano nkola ntya ye ayagala kujja ayige okay actually driving school kyategeezezza sikitegedde bulungi nendoza kyotegeeza abadde agamba nga olaba institute oba kaleka kujja bw'osomesa abantu no ategeezezza agambye ali mulambuluku agambye bwe mba njagala nga driving school ey'omukwano nkola ntya so kyategeeza nti n'okujja n'ayiga ne bamala ne bamuqualifyinga nti bakuwadde permit so tekirina buzibu bwonna sobola otuukirira bajjojo weebali actually bajjojo weebali bamumbejja nasolo weebali osobola okujja n'otuuka ku clinic jangu otunyonyole nti segment bweti gye njagala okumanya oba kunyenya kiwato oba kuyiga nkaaba eyo
department njawufu era gwe bw'otuuka gyamu mu room number 6 ojja kubeera butereevu omwo ye training gy'osobola okubeera nti n'otudde ne senga n'otuula wali senga n'atuula wano n'akunnyonnyola nti omwana waffe ow'obuwala okola bwoti ne bwoti onagamba kojja ntutte ebbanga nga nnumya omusajja kituuse ekiseera nange neneekuba mu kifuba nga njagala neweekuba mu kifuba nga njagala tuweegatte olw'ebirungi byankoledde na buli kimu naye kojja saakyalira nsiko ate era ndi mukalu nkola ntya kubanga mbadde namugambye Saturday eno weebale nnyo weebalire ddala Saturday naku zikyali naku zikyazirina olina naku zo 3 namba of which tujja kuwa eddagala ery'amazzi okwogola mu nseke tujja kuwa natural V-Power extra osobola okujja n'osika SK Express kyenkwagadeko nti okkiriza ekizibu kyo abakyala mweyigirize kyokolaba nti n'abaami babeerawo omwami n'obeera naye n'otwala obudde oluvannyuma lwa byonna n'olaba ng'omwami akuleseewo lwansonga nti oluusi expectation oba ebigendererwa kyabadde alina kyabadde akusuubiramu bakiyita impersonation bakiyita personation ate nga abasajja bakaluubiriza wakiri nkwegayiridde bw'oba mugambye Saturday keera bukezi jangu otuukirire senga jjojo oba mumbejja Nassolo jangu weddaabirize ogende omuwe content nga oyina waaka ng'enjogera ennaku zino bwegamba onagamba mwebale kusomesa ggwanga mutuyambye nnyo ffe abavubuka okutubangula nze serebu Ronald ebweyogerere akutunda kano okay buli agaliba okay sitegedde kyotegeezezza okay nagamba naye mwebale yagambye Serebu Ronald batule no messages kati tugaze messages za muyabulijjo yasindise message ya bulijjo ke kasero berenti natosobola okukwataganya ziyikanga mazzi onagamba kojjanze saakyalira nsiko naye nkoze ntya kubanga omwagala wange lwe tubadde twogerezeganya ku musimu nga ntegeeza nagamba nga ntegeeza nga bwabyagala ennyo ate akomawo mu wiiki ejja nkoze ntya ojja kujja otuukirire ku clinic kirungi obudde bukyaliyo hey nimpererwe I used masturbation but how much does it cost to heal me? Okay, actually you just come direct or call me after the show tubuza 17 minutes this time okubeera nti nate tusobola okuva wano tandika okuteekateeka gwasobodde okuba kwaga amasimu kuba aninda ng'oyagala kwogera nange kennyini essimu njikuwadde eri 0705 Chenda musatu 93 04 olunaku olw'enkya kojja munakola webale nnyo webalire ddala nagamba olunaku olw'enkya munakola yes tetulina lunaku ddwaliro lyaffe eriggalawo era bw'otuuka ng'olina akugamba nti wakimbe wabagadde ututya first of all tulina abasawo abasukka mu 7 ku malwaliro gaffe gonna kwegamba buli ddwaliro limu olisangako abasawo abasukka mu 6 era tubadde mu nnaku ez'emabega Krismasi twali mu nnaku ez'olusooka zonna zonna ng'ennaku tukola tewaliwo kintu ate tubeebaza nnyo abantu abajjumbira mu bungi ddala nembeera nti nomusobodde okweyanjuliza mu buli kimu kyonna ne musobola okukwataganya onagamba kojja byonna bye mwogera mbirina naye lwaki nkyayibwa abasajja ewatali nsonga kisiraani bannanga ow'ekisiraani kkiriza nti ekisiraani weekiri kituufu yajja kulowooza nti alina ensulo enkuyatyaba ebyo byonna omuntu alina omukisa bannanga weewalenga nnyo kintu kye bayita ekisiraani kintu kibi kati ogamba byonna obirina ne lwaki okyayibwa nnyo abasajja kitegeeza backup y'omukisa gonnafu nti ebintu bino ne bwoba obirina naye ate nga tolina mukisa jangu onaabe ku ebyogo bibeera ebyogo 3 ekyogo ekyambulula ekyogo ekyemikisa n'ekyogo ekitebenkeza tayiza omukisa lwanirira omukisa mitwalo 2 n'ekitundu ebyogo 3 bw'omala sabakooko ku luganjo sabakooko ku mikisa nsangwa sabakooko ku muvunnamira byalo ensi ewaatula neggumiza abakyala beevuze abakyala bazimbye abakyala tebasaba ng'olaba omwami ayiya buyiiya n'akwata akasente n'amugamba bebi akaviiri kakaddiye n'olabanga buli kimu kyonna gwe n'olaba nti nookedde ku makya n'okolera kampuni emyaka 8 bebaleeta bebakusa abaana abato bwe batyo myaka 23 25 be bamaneja gwe obulye gwe bayita station manager
gwowaana okoledde kampuni buli kimu kyonna naye omuntu alina omukisa ku nsi kuno tekyobola buli kintu kyonna omuntu alina omukisa asanga buli kimu kyonna kikoze kiwedde abantu bangi nnyo abagezezaako bw'obanga olina omukisa buli kye banakwogerako kiyita ku mutwe bajja kugamba gundi ojja kulaba ne bw'onoobanga wavaamu erinnyo ng'olina omukisa ojja kukeera ku makya osobole okukwataganya so tulwanirire nnyo omukisa gwaffe kino tukyogera nnyo abakimbo wa buli bwe tujja wano ku mpewo jjukira nti no puroguramu zaffe tugamba nti no puroguramu zaffe puroguramu yaffe ebeera buli wa 6 ssaawa 4:30 paka 5:30 olunaku olwe Sunday puroguramu ye mother branch ya puroguramu ebifa mu maka Sunday ku ssaawa 5 paka 7 ate buli lwa Monday ssaawa 5 era paka 7 puroguramu yaffe ekikolo n'eddagala eggulo mwagirabye n'olwaleero puroguramu bagiyita ennyonyogeze mu mukwano eno yo strictly w'obuuliza n'osobola okubeera ng'okwataganyiza bwebeera puroguramu ekuyiseeko teweekubagiza nti ate banaye puroguramu yammwe nagitandise leeti nakoze ntya ayina essimu eya smartphone genda ku YouTube teekamu ekigambo kojja kimba puroguramu zonna ojja kuba oziraba osobole okukwataganya onagamba nti kojja tubuulire ku bukodiyo bw'okukwana kubanga nze abakazi bankaluubiriza nnyo obwokukwana twagamba nti omuntu kyekimu kyekiri kyetwogera nti omuntu alina omukisa teweetaaga kwerojjererako nnyo Misa Kisemakula yaganjagalanga bwendi wadde sirina ensimbi tulizifuna kyeki ekiyita omukisa nti omuntu yenna bw'obanga olina omukisa buli kintu kyonna ky'olikola kiba kiyitawo abasajja ebiseera ebisinga obungi tebakwana nnyo olina olaba nti natudde nanywamu n'omukyala n'akola ati olw'okuba alina omukisa guwondera n'abakyala atuula mu bbaala ne mugenda n'olaba nga yeetulidde n'eri alina ku bibi ogenda okulaba ono n'ayita waitress n'amugamba oli mutwalire ekyokunywa okukakkana love omanya ng'omukwano gutandise omukisa gugenda kutomera buli ky'oliyagala obeere ng'okifuna abantu bagaggawadde abantu beerimbisa oli n'olaba nti gundi alina sente ne bakugamba gundi oyo omulaba kimbo oyo omulaba ne bakugamba kimbo oyo omulaba omusajja oyo alina ekkutiya ya sente alina buli kimu kyonna naye ng'oluusi ne bw'omusanga oyinza obutasuubira ne bakugamba alina amayumba 5 alina amaduuka alina kalina enansana alina kino naye nga tobadde tokisuubira kyetwagala nti nno omukisa 2018 leka omuntu abadde akulaba emyaka egy'emabega ng'otambuza kigere ku luno kaakulabe twagala nnyo ne mutuyita ku bridal showers zammwe olinga obadde tosuubira omusajja n'omufuna n'akola buli kimu waliwo kibayita omukisa oguwondera oli naakuyita nabbanja ntugendeko oko out n'otuuka n'olaba nti naakutte n'atandika omusajja n'atatuukiriza mu kiri kugamba nti ate mpaako ku mmere n'atuukira kululya nti mukwano okoze otya okulaba n'alwanirira nnyo alabe ng'osisetuka okuva ku ddaala ly'oliko oyungeko oko ku ddaala eddala ne buli lwaliraba waliwo yangambye nti nze kojja omusajja wange yansobedde buli lwabanjagadde lwankubira n'agamba oyinza okuba essimu ye n'oginnyuka ate nabamba kyewanyamu agamba emmere yange yali nkomuufu nti omusajja yampaana lwamukuumufu namunagana kaba kutijjirekooko omusajja akwegalyeko kuba nange teriyo kinyumanga musajja kubeeba nobanga wakalinya taxi oli mundeba nakubuuza bebi otuuseewa nobanga otuuka enatete nakugamba oliwa mukwano ng'oluddeyo nobanga otuuka nakugamba atisoko toyite enatete oyo banange kanzija otuuseewa naawe omusajja akulageko nti waliwo that aggressiveness waliwo okuyayanibwamu okwo ne musajja nakubira nti bw'oba oyagala jangu bw'oba oyagala jangu n'otuukawo n'olaba omusajja anyize akoze atya kwegala naawe laavu ekuggwako abasajja mweyigirize 2018 mubeere ne laavu yaniriza munno beera nti nomuguddeko mu kibuga bw'aba atuuse mukubire w'enkwala kolamuko surprise eddakiika eyo ojja kulanga buli kimu kitambula bulungi nnyo dakiika nga 8 zokka ze zibulayo tuve wano kojja nsaba ku nnamba ya ssenga oyo gw'olina mu studio yasobola okunjigiriza ennyenya y'ekiwato esimu ya ssenga eri 0753 58 mbadde mmanyi musajja 31 64 giddemu eri 0753 58 31 64 onagamba nze boyfriend wange does not do romance nate
w'omugamba nti sinaba ajja buzzi ate for less than 5 minutes ate ng'ayagala several times ate nga tasooka kumpa bwagazi nyabo kati awo gw'olina okumanya nti omusajja gwe wafuna gw'olina okwongera ku bwagazi bwo kati ono ye nga ye kyekikula kye oyina omuyigiriza kubagamba muno ye nga ye taziku ebyo bya romansi alinga wamagye alinga amagye ye oluwulira bwati nti kimutembye tali ku ebyo so gw'olina okwongera ku bwagazi bwo nofa okulaba nti obwagazi obulina buli kimu kyonna ne kibeera nga kisobola otambula obulungi onagamba kocha have finished the dose of manpower do I need to do other medicine no bwoba watutte eddagala lya power mix oba THT teriyo kikwetaagisa tukuwa grant of 2 years eddagala tukuwa garanti bw'otwala power mix oba THT kubanga obanga addidde ingini enkadde n'ogijja mu mmotoka n'oteekamu empya omuntu yakagwe tosobola kulikomendinga nti no baka tubeere nga tukyesiga nnyo ye muntu azze n'otugamba nti paayo ku ddagala ly'amaanyi kubanga tetumanyi mu mubiri nti no oba kino na kino naye bw'otwala total hydrotubulation oba THT eccupa eyo emu ekumala kubanga ekomyawo buli kimu kyonna odda butera tukuwa grant of 2 years zosobola okubeera ng'osobola okukwataganya. Thanks for the show. Lwaki almost every day banjagala sex? Yes, oli nomo mukama katonda weesuneko bw'oba teweewaanye bwewanye sex talinaako buzibu sex kiringa kyakulya tolinaako kyeweetaaga toli mulwadde mwana wa kitange sitegedde oba oli mukyalo oba oli mwami toli mulwadde tetulina kye tukwetaaza ono suuna eryantonde mukolayo ddi buli mukolayo ddi ettabi branch eryantonde tulina ettabiiwa embalala so lyantonde osobola okulinkinga up embalala oba tusobola okuderivalingira derivaling kitegeeza basobola okuleetera eddagala mu kitundu kyonna kyonna tukwatagana butereevu ne link tukwatagana butereevu ne basi za Trinity abali e Rwanda abatulaba nga musinzira yonna gye muli tukwatagana butereevu ne basi za Trinity ate era 2018 tubasuubiza tugenda tutandika okugendangako embalala n'abantu baffe ab'e Masaka tujja kubanga buli lwa Friday olusemba mwezi tubeerako ke Masaka n'embalala so yugona mubeere nti nomusobola okulindirira embeera yonna koja how is true man supposed to be in length and width actually tugambye nti olugalo lwa wakati 2 n'akatundu omwami omutuufu olina kuba mu inches 7 engalo za wakati 2 n'akatundu so kitegeeza obugazi kasaanikira ka kidomola dakika 5 zokka ezibulayo tuve wano tandika okuteekateeka amasimu tubeere nga tuwuliziganya kojja nina omusajja gwenjagala naye andabanga omwana omuto kati nkole ntya kubanga alina byonna byenjagala ku muntu okakukyalo ojja kujja tujja kuwa omuvunnamira byalo ne kye bayita esiima oba mirempeke y'empangula oba kye bayita esiima kojja kankabulemu kino abakazi ntanaba kwogera ng'oyo bw'ayogedde soka bwengako omuntu weekebere nti ze nnyimiridde nti ayinza okubanga ekikuyisa omwana omuto nga mazzi olusa amatama n'ebikolwa mwefugane mwefuula abaana abato kati bw'onaasanga omwana ajanjala bw'onaasanga omwana nga yekigamba akikubawo bwawali n'akyanjala mwefula ensonyi mu mukwano nti ate wano mbampe mudde ate wenkuvuma nti nokomanina mu mukwano mbampe mudde ebyo byonna kwe kweyisa omwana omuto mulimu obuwalawala obwo nga kakwaseeko kakontola kakugamba ate gyebulaba abamu bakula nnyo wansi okusinga emibiri abawala bannabunyaabo ogenda okulaba ngaomwana akanyoomanyoma naye kakuba ekiwato ne kakuba enaabazi ne kakuba buli kimu ogenda okulaba nga gakubye mu kalevu kano ke kawala obeddako ennyooma ng'owulira oyidde ekontola nga kadoma bw'oli osimyeko kadoma nobanga atekayo bwoti omukono bw'oba onatera otuuka kadoma olya ngaavuma kati abakyala abamu kaba kawalawala bwe katyo kati kyava kuyita nti nno buli dakiika lwaki ampita muwala muto ebyo ebyensonyisonyi jojo kyoleese jako ettaala ate bwotuuka wano tenyambula mpale bulogi kyaki wamukyalidde nti wagenze kusaba
lwaki ogeze w'omusajja kiki ekikulesamu empale y'omuntu ate olindira embuno yasika ejjini yakugisigamu n'agamba soka olinde kwageza kanjejje mukazi ate soka ozibirize ate ebyo byonna bajja kukutenda obujagujagu bajja kukutenda obuto bawali janjale kola buli kimu ojja kulaba nga embeera etabuse onagamba sirina control ku nkwasa zange actually ojja kujjayo osobole okukwataganya onagamba thanks for today's show what is enje mu luzungu bakiyita gisboard the control stop of a terminal mu mukyala yekwata yeroba era ogenda okukyeka nga nti abakyala bagirina enje obulungi bw'onyigiriza bwoti abaami n'osuulamu ennanga ogenda okulya nga waliwe akakusindikiriza okusindika kikuzaligodikwegamba gwe ng'onyiga ne force balina gye bayita gravitation force ekwatira awamu kati omukyala naawe kenyini force eyo omwami w'omusibira n'omugaa kati njagala okome mu kisenge kya wakati nga bw'aba agenze bw'ati omulabera wakati omwami n'amala okwegayira nti munalino kakkanyako ku musungu ng'ekambuwadde naye ng'olaba enswakidde bweti eringa nswera. Thank you for being part of the show. Tugakubagamba nti programu yaffe eno olwaleero messages etufunye tetuzifunangako almost 344 messages naye nga tujja bagamba nti ffe abakimba wa Research Kinkan Training Center tubagamba nti no programu yaffe nnyonyogeze mukwana ebira buli lwakubiri ssaawa 5 n'ekitundu ez'ekiro paka ssaawa 6 n'ekitundu ate buli lwa Monday tulinako era programu wano ssaawa 5 ez'ekiro paka 7 olw'essande nekigwere ekibanyi nekigwa n'amenvu anti tulinako programu gye bayita ebifa mu maka buli kimu kyonna kyosobola okubeera ng'okwataganya eyobuuza bifa ku ttale obuuza ku bifa ku nsiko na buli kimu kyonna ate buli lwa Saturday n'obeera nti nosobodde okukwataganya mweyongere okwagala EBS mu buli kimu kyonna mubeere nga musobola okukwataganya mu programu zaffe n'embeera yonna bannaye tubaagala nnyo abantu baffe bakasitoma abalungi 2018 ate tubaga nti empeereza yakyuseemuko ku malwaliro gaffe kati tukola ne night shift tekikyakwetagisa kugamba nti ate kanninde obudde buke mulimu abakola mu mabaala nga bwonyuse bw'oyagala okujja direct ewaffe walungi wabeera waggule era omumbejja nasola abeerawo okubateekerateekera mu buli kimu ate nange nyini mbagamba nti no mwabagadde family planning ey'ekiganda abagadde okukyusakyusamuko mu nzaalo abazaalira ku Caesar section abazaalira ku biso nga wandyagadde obeere nti nosobola okukwataganya nammwe abantu abamu nti n'amazzi gajja naye galimu akasu gakola gati enseke zaazibikira sirina bwaga sirina buli kimu byonna tandika okuba essimu essaawa zino buuza kyonna buuza direction abantu bange ab'emukono ku lwokunansi kubayita ababiri enkya mugendewo mwejjanjabe ne bwe tuva wano ze ngenze wakaliga enkya wendi okuva ku ssaawa 12 n'ekitundu ez'okumanja paka ssaawa 4 za kiro ayagadde okwogerako nange essimu yange eri 0704 0704 45 93 era nga bw'oziraba ezo eziri ku red naye ogenjagala nti no gwe ayagadde okwogerako nange mu kaseera kano kennyini essimu yange eno yennyini gy'obadde osindikako message tandika ogikubako obeere nti nosobola okwogera nange ye personal line yange naawe alina kyonna kyoyagala okuleetera alina kyonna bakuleetera eddagala naye nga wandiyagadde okwebuuzaako mu nsonga yonna essimu yange eri 0705 93 04 essimu eno gikwate nnyo nifa kutandika ogikubako kati naye ne bwe bubankya ne bwe baddi gikubeko nze njekwatira mu buli kimu 0705 nange njajja eddira mu luzungu eri 0705 93 0485 ye official line yange eri ku WhatsApp eri ku buli kimu gyosobola okubeera nga osobola okukwataganyako essimu yasenga kibawe tubasiibula obudde butulese essimu yabasenga eri 0753 58 twebaza nnyo abadde mu control room King Swalez webale nnyo webalire ddala okubeera nti no badde batuusaako programu eno n'ekifaananyi ekirungi wamu ne Rigani Rich Ntale mwebale nnyo mwebalire ddala abaana babadde ku kamera manyi programu eno yekyasinza okubeera nti producing wa kamera tebeerako wadde akalimu konna programu eno ey'olwokubiri naddala abantu babeeramu ne babeera nga basobodde okukwataganya bakama bange tubaagala nnyo netubagamba musule bulungi mutandika tukubira amasimu essaawa zino kola order mu buli kimu musule bulungi mweraba chairman kubanga mbatasiza inyombo nizibera n'urwana kwata tumarako era uri munafu
naye kagati kambatwalira iddagala banange kojja kimbo nange wibale kutu nubwo mugwa mbatwala mulimba